Then I'm kind of confused. What? Nsubuga wa dushi. Otukozotia mada. Sina mada. Tatu otukozotia. Nsubuga wa... Oba mukwano gwo oba chaliwo oba bichi na ye. Chemulino mmanya. Abasajja bafunamu kati ku testi. Bafunamu kunonda empya y'abakazi. Sajja kubako mujja. Omusajja kubako mujja. Kachala kalungi wadde kalinamu ku mpumi. Nozaba empumi ali kaba ayagala. Naye nga dushi omukozi otya. Oba mukwano gwo oba kyali wa dushi oba kyali wa musajja tetwagala kumanya naye otukoze otya bino bintu byensiba mbagamba musajja ojja beeraawo mukwate bubi okole by'oyagala musajja akulabirira odde eno bukanoono bukanooli beka embooko aliwewe bakogiroota ogiraba mu biroote kubeera mutwet nga mujja wakuzuumira mutwat abasajja bafuna testi z'abakazi abalungi abasajja tebakyagala bakazi banaku abasajja bagala bakazi balinamu kasente ekitegedde nga ayekolerera nga asobola okwebeezaawo ate nga mukyala mulungi ebyo bye mbagamba bw'oba ofunye omusajja mukwate ngaawe olina omukwata okitegedde teweefuula musajja mu maka nga tolina musajja temugeba beera abasajja n'abasajja dush naawe oyo kyezzaamu evuna olisuula wayo kyadda evuna olitusuulira n'olitumaasiza naye nga mbooko asajja mwafuna testi y'abakazi abalungi ku mikiriya sikinikiri oba firuta simani naye nga mbooko edushi oli mukazi mulungi ojafuna omusajja omulungi agenda okwagala ebituufu gw'oyagala naye kakanamu obeere nga ate osetolinga switzerland yes nkwagala nnyo by the way si mu bubi naye mukwano bakubyeko embooko allahu akbar olwo omujja ogw'otunuulira n'ogamba abadde ali kuki naye waliwo gw'otunuulira mu butuufu nga buli lw'omutunuulira olina okugakaaba nga oba nali kuki anokwetonda tokyasobola agenda kwetonda abasajja mubakwate bulungi bamaada musajja mukwate bulungi babbula abasajja